So, mkulemeze wafe, umechiti wachagulanyi na ita meeting. Meeting yeyo, yabadde ya luna kuruwa gulo. Najibade munangi, na mkulembeze abalala. Nituwa ya muko, ni mkulembeze munafo umechiti wa Mathias Mpuuga. Nitumuza, ebintu ili mungogeli wako, milioni ebitano, izitezi mungogeli wako. Nakiriza, ebintu ino, era na ito naloko ito ndanga alaba ndichi akola, tichani chitufu. So na asabirwa okulekulira ekifo kyobwa kamishona akasajja ko Bobi Wine mwatu tekazanya chadachi nga kakaingira mu gwanga area Uganda obukambwe n'obusungu obwekolesezza bulaze banna Uganda engeri jekalimo siriasi olw'ensonga nti olwazudde nti Mpuuga yetaba mu mivuyo egy'okuli bwenguzi ne babba obukadde bitano ye n'abwebulizaamu olwo Bobi Wine kwe kuyita meeting eyamangu ate n'alagira omukulu ono ave ku kifo kyaliko eky'okubeera deputy we ate n'okubeera commissioner mu parliamenti kankulekere senyonyi abikumalireyo mwongeri wako milioni ebitano izitezi mwongeri wako nakiriza ebintu bino era neto naloko eto ndanga alaba ndichi akola tichani chitufu so nasabirwa okulekulira ekifo kyobwa kamishona mukola bino wekitiibwa Mpuuga kulembeze munnaffe era nga kino sinti kakati tumukyayi nnyo obaki naye tugamba nti tulina okulaga bannayuganda ekkubo etuufu tuze twemulugunya nga mwami Museveni baminisita be ono bamukutte mukubba wano mukola kino naki ate mu kifo ky'okulekulira abongera mayinja abongerayo so kino katusuubire nti ekikolwa kijja kulaga eggwanga nti tulina okubeera ab'enjawulo nga bwe tubanja gavumenti nga twagala bakole ekituufu naffe kennyini kitukakatako okukola ekituufu.